naye nja kusaba atembe nga nkwanjulira omugenyi wange olunaku olwaliro naye yayongera abenga atubuzaako nsanyusa okulabika nsanyusa okusinkana obulamu bugamba ki obulamu bweyagaza bagamba ki ab'ekisaasi bakutumira bantumira babawuliriza babalaba nsaba bambi ate obenga obuuzaako ku bantu abatulaba abatuwuliriza nsanyusa nnyo okubalaba ate n'okubasisinkana ate era ndi wa mukisa okubanga ngenda kwogerako gye muli mmanyi gye muli mbuwuliriza ate era nga omulamwa guno omuba mugulindiridde abantu bamwe bagamba ki gy'owangaalira gye mpangalidde ekisaasi kulambiro nti nga balungi bakozi batambuza obulamu mu ngeri eya bulijjo ng'abaana b'abantu weewaawo omukulu wa Disani Kawalya akola mirimu ki Disani Kawalya mulunzi ndi mulunzi wa nkoko ate ndi muweereza mu kanisa ya Voice of Christ ekisaasi ndi administrator ate era nga ndi muntu abeera mu bantu okulaba nga tulwana okulaba nga tukyusa obulamu bwaffe n'okulaba nga tweyongerayo mu maaso okuva ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala kubanga ensi eno bajjajjaffe baatugamba nti obwavu mpologoma bw'oterwanako ekulya ng'otunula nabwe gutyo omuntu yenna awuliriza n'atulaba oteekwa okumanya nti gwe wekka gw'olina ekisumuluzo ekikuyamba okuva ku ddaala erimu okugenda ku ddaala eddala kubanga obwavu mpologoma ate enjala eswaza temanyi ddiini temanyi ggwanga temanyi kika temanyi wavaawa buli omwe muluma ate bwekuluma ekuluma okumanya obwavu bubi nti ffe abasomi ba bayibuli ne bayibuli ebwogera ate era bayibuli ekyogera bulungi nti omuntu bw'obanga oli mwavu n'okulabirira amaka go tosobola nabwe gutyo n'okubeera mu ggwanga mu bukulembeze ebukujjako obukulembeze kubanga egamba omuntu atasobola kulabirira nnyumba ye ate oyinza otya okuba omuweereza ku levo yonna tekisoboka so oteekwa kulwana nnyo mu mulembe guno nga twagala ensi yaffe okugyeyagaliramu twagala okulowooza ku byokwebereramu twagala okulowooza ku ggwanga likyuka litya gwe wennyini ng'omuntu enkyukakyuka eteekwa kuva ku ggwe olina okuba ekyokulabirako obuzibu bwe tusanga kaakano nti ate tulowooza nti bwe tugenda eri gye tunaafuna naye nga tonatuuka eri olina okukakasa gy'ova nti kulevo yange ng'omuntu kino nkisobodde nga famire yange kino nkikoze nga ekika kyange n'eggwanga lyange n'abakwetolodde bakwenyumiririzemu nga tonnaba kutuuka walala gy'olaga besikale tuteekwa okulwana okulaba nga tuva ku ddaala ery'okukaaba obukaabi mu mbeera zonna olabe nti otuuka ku ddaala erireeta waakiri omune gwamu ogwo ku mmeeza yo. Mwami Kawalya, kiki ekiviiriddeko ebbula ly'emirimu mu ggwanga? Ebbula ly'emirimu bingi naye nnyinza obuteerabira engeri eggwanga lino gye liteeseteese abaana baffe nti emirimu gya Uganda okuva edda n'edda giri mu by'obulimi, giri mu by'obulunzi n'obulimi, giri mu mirimu egyo egy'okwegatta. Naye ensi bw'egenze ekula ne tutunuulira nnyo emirimu gino egya white collar jobs. Ffenna ng'ensi buli azadde omwana, buli asomeseza omwana, buli akoze eki, ffenna tutunuulidde emirimu egyo gye gimu. Naye ng'ate tegyeyongera. Ffe twakula tumanyi kunoga mmwanyi gwe mulimu. Twakula tumanyi okunoga emmwanyi, okulima, okulunda. Bw'okijja ku leve eyo n'okikwasa omaze okuzinoga n'ozikwasa addako awo ku mutendera omulala ow'ekyuma azikusubuddeko ne bazikutwala ku mutendera omulala ogukola kaawa, ne bazitwala ku mutendera omulala ani anaatunda, ani anaaweereza e Bulaaya, ebintu bwe bityo. Neeyo twavaayo kubanga ensi egenze etusikanga etukomyawo mu kibuga wakati ne tukiggweramu. Twetaaga kubeera mu ofiisi, twetaaga kusiba ttaayi, twetaaga ebintu ebitakakaalukanye, ebintu ebitatuyanya nnyo kubanga eggwanga ssente lyazijjayo eri ne lizitunuuliza emirimu gino egyawano. Mwana naye ate omunenye ali mukyalaga naye kaŋŋende enkole mu mwezi nange bwe mpulira gwe basasula obukadde 25, obukadde 15, obukadde 10, osanga nange emyezi 2 n'agamba kanve mu byo kakaalukana nyanguwe.
kati bwe tuyingidde ffenna awo wavuddewo obulabe bungi gy'emirimu giweddewo eggwanga ne lisigala nga lisomesa abasuubuzi naye nga tebalina bye basuubula ne lisomesa ba accountants nga tebalina gye bagenda kubala bitabo lisomeseza ba auditors nga tebalina bye basobola kukola n'osoma ekintu naye nga togenda kulwawo kuwa okikola n'osoma obwa pilot ne weebuuza ennyonyi ziri mmeka mu uganda nga batikidde ba pilots 105 kati awo waliwo akabaati akaleese emirimu okuba nga gibula ekyokubiri ne mu masomero gaffe n'ebintu ebimu bye tusomye practically tetusobola kubikola theory tumulina niyo omwana okumuteeka mu katale avuganye nga tasobola so ekyo kireeta obuzibu mu nkola y'emirimu n'emirimu okubula ekyokusatu kyenyinza okuga nti n'eggwanga lyaffe baministers baffe bamemba ba parliament abakulembeze mumitendera nabo tebatuyambye kimala nti emirimu egimu egy'omwana waawana ate osanga nga investor agikola yazze nga investor naye ng'ate alina olubaawo kwasiikira capati kwegamba omuntu owaawana ate yetamuwadde naye platform kubanga abaako kyakola exactly kati ekyo kireetedde abaana baffe okwekubagiza naffe ffenna eggwanga ogenda nga lisireba ne tugenda nga tuyimirirawo ku bantu abatono ennyo naye omuntu omu kankuwa ekyokulabirako singa omuntu omu mu famire ey'abaana 14 abanga yalina obusobozi obuleeta omune gwa muwogo ku mmeeza kiba kikyamu famire eyo erivaayo ddi olwo ennyumba eyo yonna erivaayo ddi so tuteekwa okuddayo ku musingi tunoonye emirimu tugirowoozeeko egyaffe egisoboka mu ggwanga lino eggwanga ligiteekemu ssente bweguli ate ekikwasa n'ennaku bw'osanga kati nga gwe nga gwewavaayo mu famire n'oba nga mulinga 14 naye nga gw'ovuddeyo mukama n'akuyamba ekikwasa ennaku ate naye toyagala kusika banno bali toyagala kubasika kubanga tulina endowooza eyo nti buli muntu ayagala abeerese eggwanga emu mu kiraalo naye ng'ate obuzibu bwe bujjira bonna bakwegayirire bwe banaafiirwa tebajja kuziika nga tonnatuuka kubanga gwe olina ssente za kofina naye ate bw'oyamba banno n'obasika bwe muba nga muli abantu nga 6-10 kiyamba nnyo owewuka kubanga leero osobola naye enkya ozadde abaana bo ate baana bo banajja kati ojja kutunuulira baana bo bano famire ena ojja kuba tokyalina mubavuzi giyamba so nakyo bulabe bunene tuteekwa okuyambagana ffenna lwoya lwa munyindo bajjajjaffe bwe bagamba sika munno naye asike munne tulabe nga eggwanga tugaako we tulitwala oleeta 10 aleeta 1,000 oyo aleeta akakadde meeting ya famire etambule nga nnungi ekyalo kitambule nga kirungi ekitiisa ennaku zino twesanga abaana ab'enzaala z'omu bitundu kati ate bwe balowooza ku babbi be basooka okukwatibwa bano abazze okugula abasenze abayingidde kati beeraliikira omugigi ate gwe basanga mu kitundu kubanga tebagula bamu busobozi bwebeezaawo naye ng'ekikireeta obwavu obusose obususse obwo tuteekwa okulwana ennyo okulaba nga bukenderako ate nga manyi kisoboka eggwanga lino ekyewunyisa lirina ssente era omuntu omu yalenga nti singa ssente z'eggwanga lino zaali zikola emirimu gye ziteekwa okukola twandibadde bulungi awo ndowooza wendabira mu ndaba eyo lowooza gavumenti eyeesuuliddeyo gwa naggamba mu bbula ly'emirimu lino gavumenti erinamu omukono kubanga nayo tenoonyeza ngeri gyeyigiriza abantu kuddayo ku nnono y'okukola emirimu egyaffe kulaba bulungi ebyobufuzi byonoonye emirimu ne bireeta n'obwavu obususse kyobala tuteekwa okuddayo ku level nti munnabyabufuzi abe munnabyabufuzi ate abaplaningira eggwanga babe nga tebaliimu mukono gwa byabufuzi nnyo ng'ab'ebyobufuzi babakeberako bukebezi kubanga ow'ebyobufuzi buli mbeera ayagala kulaba akalulu nkafuna ntya omwaka oguddako bavudde ku mulamwa n'ayingira mu byobufuzi ng'amaze n'okubagamba byamanyidde ddala nti tebisoboka oli n'amulonda ng'amanyi yagenda okusima oluzi yajja okwera oluguudo yajja okukola ki kati gwe ng'omuntu owa wansi bakulekedde buvunaanyizibwa ki obukuzuukusa ku makyoka era omanye nti nina obuvunaanyizibwa buno bwe mbukola nja kubaako ate oluvannyuma omwezi nga guweddeko kyenaafuna ekiyamba abantu bange so bannabyabufuzi nabo bakoze kinene nnyo okulaba nti boonoona abantu baffe
bano tetubagambako kubanga be balonzi baffe tubagambako kubanga enkya bajja kumpa akalulu niye onoofuga abantu abaavu onookomawa afiiriddwa kukere ku mulyango awasa aleete budget agenda meeting z'ekyalo zijjeewo at the end of the day tojja kuyamba bantu ate ojja kunyiiga kubanga bajja kukulangira ayagala ecupa y'omwenge ajja kukuteega mu masaŋŋanzira ayagala okuwasa ajja kukuteega onookola paka ddi nze ndowooza bannabyabufuzi batuuse ku level ey'okusomesa abantu eggwanga likkirize liteeke ssente mu mirimu egya wansi egisookerwako bwe tunaava wansi ng'omwana ali bulungi n'asuubula okuva e China ajja kuba bulungi mu kifo ky'omumuteego omukuba akatayimba omuntu ajja kubaamu n'emitwalo gye 10 bwana Kawalya bw'otunuulira abavubuka bangi basomye abavubuka basomye myaka 18 paka nga kwa 28 abaana batudde tebalina mirimu ebbula ly'emirimu lifuuse ebbula ly'emirimu mu ggwanga abaana bataayaaya tewali kyakkola embeera eno tuyinza kendeeza tutya ebbula ly'emirimu mu bavubuka naddala ebbula ly'emirimu erisusse mu bavubuka ekisooka abavubuka bateekwa nabo okumanya nti emirimu gye tusoma gyakuvuganya competition eri waggulu nnyo wakati mu kusoma oteekwa okubaako ebintu ebyenjawulo bye weeyingizaamu nti si kukuwa buwinkoofira ya digrii nti ejja n'ojambala oteekwa okubaako ebintu ebyenjawulo balanga omulimu gumu nga guliko abagwa aplayinze abasukka mu 100 olumu nga baagugaba nadda naye ne balanga naye oteekwa okubaako obuntu obwenjawulo nti katonda bw'aba akuyambye n'obanga oguyingiddemu olina kiki ky'osobola okuofaringa ekisinga kuba n'abalala bw'obadde ovuganya nabo kikira ku ky'omulala kiki ky'oyinza okussa ku mmeeza n'omugamba nti on top of kino kyewalanze nsobola okukola nakino ekyo kimu nti tuve ku leve ey'okusoma obusomi naye obeereko n'ekintu ekirala gwe kyeweeyingizaamu wenayingiridde adde oyogera ku mukozi gwoleeta ku mulimu naye ng'ate mu kifo ky'essaawa z'okukola alowoozaako ku WhatsApp alowoozaako okugenda okugugolinga ebirala bw'oba ogugolinga ebigasa omulimu gwo kiyinza okuba ekirungi naye ate olumu weesanga nti byokola ate mu ssaawa z'emirimu ate bigutta naye nga bw'ogutta waliwo abalala abantu nga 3,000 ababadde balilayinga ku kitongole ekyo so bw'okitta gwomu kitegeeza bali abalala 2,290 nabo battidde emirimu egyo gigenda kufa ate naffe abalala nga tusoma tuyige ne ku mirimu emirala egy'emikono yes being a pilot is good naye kiki ekirala obwa pilot nga tebunnajja kyenyinza okusobola okugira nga nkola nga bwe nninda kiri okubeera accountant kirungi naye nga tonnaba kufuna mulimu gwasomye kakyakalala akatono koyinza okugira ng'okola nga kiri kyewasoma bwe kijja then n'ekirala bakama baffe abali mu bitongole ebyenjawulo nabo okulowooza nnyo twongera tutya ku bungi bw'emirimu kubanga tekikugasa buli mwaka kufulumya abakozi 5,000 otikidde omutwalo mulamba kati olaba nti olw'obungi bw'abantu bagenda babawulanamu nti 3,000 leero makire tuzitikire enkya tutikire 1,000 luli tutikire 600 naye bonna bw'omala obafulumya emitwalo 3 wowootegese wogenda okubagaba olaba otya ne wano nga amasomero gano naddala aga primary secondary olaba otya nga bavuddeyo ministry y'education ebyenjigiriza nepayo negamba nti buli muyizi alina okubanga ayinako essomo ly'ebyemikono lyakola nga liri compulsory olowooza ekyo tekirinawo kiyinza kuyamba mu kumalawo ebbula lya mirimu mu bavubuka n'omanya nti nvuddeyo mu ssomero nina okuba nga ati simanyi okuzimba manyi okubajja nsobola okukwasaganya ebyekyalaani embeera eyo giraba otya ekintu ekyo kirungi kiba nga kyabuwaze si kweyagaliro nga kyabuwaze actually yeyo enteekateeka gavumenti gye yandibadde zimu kwerowoozaako nti omwana ave mu ttendekero ng'ali multipurpose asobola okukola kino
bwe kiba tekiriiwo omukono mala gusobola okugira nga gumutandisa ekintu kino naye teekwa okuba nga mpisa era nga bw'ogambye ng'eviiridde ddala mu masomero wansi ate nga n'abazadde bateekeddwa bulungi kubanga eriyo omuzadde ajjoga nti nze omwana wange namuleeta kuba mu kiraasi simusuubira nti ate waliwo time ey'okumusanga ng'ali mu kubajja si kye namuleetera ate nga naye olumu tomunenya bw'oba tomutesiteese atunuulira obukadde obusatu bwakuwadde mu myezi 2 mu taamu oba mu semisita ate omwana we okubanga agenza okujja nga wamututte emmanja okulima obulimiro bw'ennyaanya omulaga balina kulima batya ennyaanya kati ebyo oteekwa naye omuzadde yennyini omuteekateeka nti mu pakeji yaffe mulimu ABC communication wakati w'omuzadde n'omusomesa n'omwana ayingire mu ssomero nga tagenda kudda waka ate agambe leero twamaze essaawa nnamba nga tuli bweru mu mirimu gya mikono akiyingiremu ng'akimanyi bw'alituuka okufuluma eno ajja kikkiriza ategere nti singa tekyali kiri osanga eggwanga lino lyali nkalubiridde abamu ku baana n'abakozi abafulumye ne baba successful nga n'emirimu gyabwe gye basomye teginnajja be bantu abazze balaba enkola y'ebintu ebirala naga yadde nina diguri naye sinnagufuna nsobola okugira nga nkola kino so obutanyooma mirimu n'ebifo gye girimu n'okutegeera nti obulamu bwange okutambula ne diguri yange mu nsawo emyaka 10 ndiiramu wa okusinga okugira nga nkola kino naye ng'ate n'olutalo lw'okunoonya kye nasoma bwe lugenda mu maaso yongera ontangaaze ku kuteekateeka oba onfuna bulungi okuteekateeka omwana n'okumuteekerateekera awo bwe kikwatagana n'ebbula ly'emirimu omuzadde omu nali njogera n'omuzadde omu naŋŋamba ekimu ku bitubonyaabonya nga Uganda tumala amaanyi mangi nnyo wakedde 12 oba 11 okujja okuteekateeka puroguramu okulaba puroguramu bweneegenda naye ekirooto kyo baana bo ne famire y'okuba bulungi kati amaanyi agasinga tugamala mu kuteekerateekera abaana baffe kamuteekereteekere kino kanoonye kino kankole kino kanzimbe wali ennyumba z'abapangisa kankole kino naye ate ne tutateekateeka baana ebintu ebyo byanjawulo mu bwongo ne mu bulamu obwa bulijjo gwe ng'omu ofuuse ekyuma ekiteekerateekera abaana bo bwe ndivaawo abaana bange babe bulungi naye ate totaddeeyo percentage yakubateekateeka nti makyazi nkoze bino naye babikuuma bwe bati babikola bwe bati osovaawo era byonna ne bizikirira companies nyingi ez'abannayuganda nga bw'ozinoonya kati ng'abaazitandika bamaze okuvaawo nga teziriiwo naye ng'ate baaleka abaana baaleka omukululo naye ng'ekikireeta butateekateeka baana families nyingi zenyinza okwogerako naawe zoyinza okulowoozaako n'otanoga naye famire ya gundi nga baali baabulirawa baakolanga amajaani omuntu yafa nazo olumu ne tuleeta na famire okulowooza nti bagikolimira naye nga si kikolimu wabula ekizibu tetwateekateeka baana okwogera famire yaawe yalinamu ebyawongo kumbe nedda ndowooza sente zaali za byawongo zagenda naye naye ng'obuzibu wafaayo budde kibwe wamala ng'oteekateeka abaana bano nti bwe mba nvuddewo akantu kano ke natandika akatono basigale nga bagenda nako nina kafactory katono nkola majaani oba kaawa nkola ntya okulaba nti kaawono ne bwenvaawo tusobola okugenda mu maaso nsomeseza ba accountant lwaki nga tanafuna mulimu guli ogwiri lwaki tajja n'agira nga auditing ebitabo bagamba embeera mu dduuka nga lya bulimi n'omwana muleete tubeere mu dduuka ayige bakikola batya appreciating esente zino ezimusomeseza zivaawa nga olaba abayindi abacyayina babeera n'obwana bwabwe mu maduuka ebigambo bya mwami Kawalya Edison ndowooza byolya bulungi biyigiriza bisomesa era nsuubira nti olina ekyokuyiga kyofunamu nja kusaba onzikirize tuwumulemu katini ate tukomewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri tovaawo ya mirimu mu ggwanga mu mbeera eyo biragalalagala okusooka ddala kizibu kya ggwanga lino kinene
nti ensonga eno ndowooza nja kusooka okulowooza nti byebimu ku bintu bye twakwasa n'engalo ezambadde gloves kati ate oluvannyuma zitufuukidde akayinja mu ngato nkufuna era kivuddeko nnyo nakyo kukwongera ku bbula ly'emirimu n'obwavu obususse naye nga eggwanga lino lisooka kuteekwa kuzuukuka ne limanya nti twalumbibwa ekirwadde twalumbibwa ekizibu nosanga omwana enjaga aginywa kyere bamwetolodde batya okumugambako banuusa amafuta mu kisenyawo banuusa amafuta nomubutawuni obulala bali obukoola butundibwa ne kusuubira tulina n'enjogera nti oli ayogera mazima nga muli w'amayirungi mbuki tyensi eribwako makoola ndeka kati tutuuse ku mbeera enzibu ennyo eggwanga lino liteekwa kuyiiya nnyo okulaba nti tuva mu kizibu ekyo bannabyabufuzi bateekwa okuzuukuka mpulira rehabilitation centers nyingi nnyo ezizimbibwa n'emirimu olaba gituuse ku leve egamba nti ono omukozi waffe tumwagala naye ka tumutwaleko mu rehab center ekyo nno kiraga kubanga byakozesa bimujja ku mulamwa n'aluzinga focus production nekka kati eggwanga liteekwa okuddayo lizuukuke lirwanyise omuze guno mu ngeri yonna esoboka nga lirina obwesimbu okuviira ddala mu security kubanga bagala ne bagamba bakutte ensawo z'enjaga 10 bazikutte ku baani bazirimawa bwe batuuka ogenda mu kooti ne bagamba nti obujulizi bwabuze ekizibiti kyabuze n'ekirala sooka yobuza gye bazirima tewaliyo bassentebe teriyo bassentebe obujulizi bwabuze bwalazeewa naye akoze ripooti nti bwabuze n'asigala mu ofiisi ng'ate akola ekikutiya ky'enjaga kibula kyabuliddewa etali mpiso wewa kati ekiraga nti bweba yakulwanyisibwa wateekwa okubaawo obwesimbu mu bantu n'abateekwa okukwasisa amateeka n'okubuulirira abantu bitongole babisseemu ssente babuulirire abantu bamubuulire nti bw'ova ku kino kikwonoona naye ate toyinza kimugjaku kubanga tuli ku bbula lya mirimu nga tolina kyogenda kumuwa nina omusumba omu gwe njagala atera okwogera ekigambo nti omwana bw'omuggyako empiso muwe capati ategeeza ki nti empiso eno ebadde emufumita gyolaba nti yabulaba egenda mufumita bw'ogimuggyako nga muto bebi mukwasa ekintu ekirala mu ngalo ekyokulya tajja kukaaba kati omwana ono gw'ogamba nti enjaga mbi bw'ogimuggyako n'omutwala mu bihabu bw'avaayo eiza aveeyo ng'omuyigiriza n'ekyokukola ekyomumutwe obanga omututte mu ekyo kye yasoma agenda akole bwe tutaabe nankola eyo ne bwe tuba n'abakwata ne babakasuka eruzira ne babakasuka ejjinja road ne bateeka wano ekira road era bw'avaayo agenda kutandikira we yakoma anti mu mbeera y'emirimu mwekireetedde nti ogenda n'otunuulira abantu amu ng'oli anywa ebiyagayaga n'ate ng'asigala akola n'omulimu gwakola kati mu mbeera eyo bw'olumu bamaliriza babagobe n'obagoba newesanga kati mwami Kawalya just try to imagine oyingidde ofiisi y'omuntu ozze kukola n'atozze omaze omutwe gukoze omaze okukyajinga byokola tebikwatagana nabyo olina kukola kituufu kati eyo yenteekateeka gye tugamba nti ebitongole bw'olaba ng'omukozi okya omwetaaga kubanga kyekiwuka kyajja eggwanga eri gavumenti weba tekirwanyisiza kuva eri ndowooza ba human resource officers bateekwa okuteekawo embeera ereeta ba councillors bangere okubuulirira n'okulaga abantu abakozi akabaata akali mu kwenyigira mu bikolwa bino kubanga abamu babiyingiramu lwa binyumu nti tunyuse ku ssaawa 10 bandwagon effect muganda ngende nalengedde mukwano gwange abinywa nankambe nywe omulala mugamba bw'obanga osuza emitwalo 2 mu mpale level gy'oliko eteekwa okubanga waliwo kyokozesaako ekirala bagenda babigroupinga nti akati gwene ey'okugaaya bugaaya givi kati ate gwe osobola okukozesa eno so embeera eyo tuteekwa okubuulirira abantu baffe nti ekintu kino katwa bwe kakuyingiramu oba owedde okamukyayise okamugobemu ate omukeepingi bize mu bintu ebirala bw'abanga akyuse mufuule ekyokulabirako bw'oba olina abantu b'oyogera nabo
nga osobola okushalingako n'abantu nga bano n'ababuulira nti nange naliko mu mbeera eno ninavaayo abamu batya okuvaayo nga balowooza nti tekisoboka kukireka ate abalala batya okuvaayo kubanga bakirozaako ensi nebamanya kati buli bwe babayita ne bwaba giwummuza mbagamba wuuyo kati eno takyadda ate n'eri atya okuvaayo n'asigala wakati mu kifo ky'okusigala wakati n'agamba kambeera eno obebe gye banzikiriza tuteekewo embeera ekkiriza nti omuntu bwe bamubuulirira n'akyuka tumufuula tutya ekyokulabirako tumukomyawo tutya ku sayidi eno egamba nti we can stay focused nga tetukozesezza biragalalagala ebimu ku bibireeta nga bwe tugogedde nti influence ate ne bannaffe betuloberako ng'abalina sente abazze ngo abasiga ensimbi abamu bo babikozesa nga ewaabwe tekirina buzibu kati abaana abaffe wano kubanga eggwanga lino lyajjula okukoppa oli n'alowooza nti bo balowooza buli kibakoppa kirungi buli kibakoppa kirungi naye ng'olumu kikutwala mu katyabaga olumu gw'ojja kikozesa ate kikuleetera obuzibu bunene tosobola kulya tosobola kunywa naye ate tomanyi oli gwewakoppa yaabeddewo atya ye yakulimba nti nze bwe mba sinyweddeeko sisobola kulowooleza kampani eno gye natandika naye bw'aba amaze okunywamu biki ebirala byakozesa obulamu bwe buli butya so tuteekwa okuinvolvinga abantu bangi bwe tunaalwanyisa ekintu kino kubanga kissa emirimu kireesa obwavu production nekkira ddala abamu n'obalanga n'okankana yali asobola okukwata ekintu n'akinyweza takyasobola abamu bafunye nekinyeenya mutwe bafunye ekinyeenya mutwe abazadde nabo ne beekyawa mu mbeera efaana bwekyo weewaawo sawa wenkubira omulanga eri ab'ebyokwerinda wamu n'ab'ebyobulamu mbasaba bakama baffe bw'otunula ab'ebyobulamu kekadde muveeyo musomese naddala mutekewo emisomo egy'enjawulo naddala mu bavubuka mwongere okubanga mubasomesa mubalageyo obulabe obuli mu kukozesa ebiragalagala ab'ebyokwerinda abantu bano mubakwase maanyi temunyigira muntu yenna ku liiso bw'ebanga omukutte nanjaga tewali byanguzi mutwale mu mateeka gabavunaane kitegeeza awo ensi ebeekola ki ebeegendera ddala mu maaso naye ate bwanda kawalya abazadde nga mwe naddala abasajja musuddeyo nnyo musudde obuvunaanyizibwa bwammwe ng'abasajja nze bwe nkuba mu ttooki ne nnengerera wala ensonga nzirengerera wala ndaba nga nayo kireesa ebbula ly'emirimu okirengera otya mweyo embeera mwe abazadde naddala abasajja musuddeyo obuvunaanyizibwa mmwe mubusuddewo awo temukola kye mulina kukola ng'abazadde kituufu wabaddewo okulagajjala mu bazadde ate naddala abazadde abaami guno gwe mulembe gwokka gwe tulabye ng'abaami bano bane bava mu maka ne bagalekera abakyala n'aleka omukyala n'abaana oba n'abeera mu nnyumba naye nga tamanyidde ddala n'abaana enkya banaabyaki banaasomerawa tamanyi na lipoota gikwatanga gwe mulembe gw'obuuza omuzadde omusajja omwana ali mu piiki ali ku levo ki naga simanyi wabakazi oli mu kirasi ki nga n'okusekaasekaaseka ate nga musanyufu gwe mulembe gwokka kino nno kireesa obulabe nti omwana akula alina enkovu ku bwongo ffe bwe twakulira nga abazadde bombi babaawo n'owulira ekigambo kya taata n'owulira ekigambo kya maama maama alina byakutendeka taata alina byakutendeka bw'ovaawo n'oyambukako wa jjajja bw'ovaawo mu luwummula ne bagamba katugenda mu kyalo wa jjajja naye n'omalayo ewiiki zo bbiri oba oluwummula olusembayo oluwanvu nesenga n'akuyita n'omanya bwe banoga emmwanyi n'omanya bwe babuuza ku makya n'omanya bwe bayoza olugoye oba sabbuuni waali oba taliiwo nga jjajja akugamba nti ebikola by'amapaapaali bisobola okwoza olugoye n'oba muyonjo naye guno gwe mulembe gw'osanga ng'obuvunaanyizibwa abazadde kasita baabuvaamu ekizibu ne kijja bajjajjaffe baali bagezi abagamba nti ezivaamu omukulu zireeta obuzibu omukulu bw'ova mu mulamwa n'ova mu kintu omugigi oguddako gwonna guba gufudde kubanga omwana akula amanyi teyayagalwa katayinza kusanga muntu yenna n'amuwa respect tayinza kusanga muntu yenna n'amwagala tayinza kusanga ne mukama we amuddamu nga bw'ayagala kubanga yakula tebamutendese nti eddoboozi ly'omuntu
likkakkana ng'oyogera n'omuntu ofuna bulungi. bw'oba oyomba eddoboozi lyawukana n'omuntu anyumya toniyo ekyuka. Wewaffe tulina abantu awo naye waliwo omwana alina obuvunaanyizibwa bw'okulabirira mwana munne naye olumu twafuluma ne mayumba nga tulowooza bababikidde waliwo afudde naye ogenda okufuluma nga banyumyamu bunyumya omwana anyumya ne munne naye nga toni kuyomba buyombi kubanga wano tebatendekeddwa so kireese ebbula ly'emirimu nti omwana omulenzi batugambanga nti omulenzi asira na kitaawe amuyigiriza okukola amuyigiriza mbeera yenna batambula bonna bwekuba kuyigga ne batambula ne bakwata olutuula ekyo kituufu n'agenda ng'abaako byamukoppako amubuuliriramu omwana akuze n'abazadde balima bwe bati abawanjawulo naye katwabirekera abakozi tetulina budde maama taata yanoba awaka oba mu nnyumba mwali naye nga yagenda mu lusirika lwa myaka maama n'asigaza obuvunaanyizibwa mwana tasomye omwana talina amugambako ekyo omwana ne bw'anaakula be bano boolaba nga bakozesa ekigambo kyesaagala nnyo kiyite ku mpewo nti yakula bukuzi bw'atyo muwawa talina amugambako ate atuuse mu levu abakulembeze gye bandimugambiddeko ate abo ebyobufuzi baleese etteeka omwana muwe eddembe lye awo ne batuttamu akabaate ne kajja emirimu tegigenda kujja basibo ne bannyabo okujjako nga tuzeeyo ne tutereeza eggwanga n'abavubuka tuddayo ku nnono emirimu tegigenda kujja okujjako ng'abaami tututte obuvunaanyizibwa ne tutendeka abaana baffe n'obaamu endowooza nina endowooza egamba nti ekinnemye kyesituuseeko omwana wange akituukeko kisoboka saasoma naye ate nsobola okusomesa omwana wange asobola okusoma n'akola turnaround ey'ebyafaayo bya famire yaffe n'ogenda ku digiri oba ku celebration zonna ng'omwana amaze okusoma nga naawe omwenyumiririzaamu obula ne tutakwambaza nkofiira ya mwana eyo nga naawe owulira tekugyamu olunaku olumu bampita ku matikkira g'abaana nalinga kalabalaba w'omukolo ogwo naye omwana yamala sipiiki ye yonna n'ennyimba zonna ze yasaba nga ziwaana maama naye nga taata ku mukolo kwali ne bataata babatbwala kati kalabalaba nenfuna obuzibu paka lwe nesaba ali mu byuma nemuga bw'omaliriza obuyimba bwa maama busatu wakirinde taata mukubireyo ka superhero naye ng'omwana agamba siraba kayimba kano we kasaanira taata bataata tuyimuse ekitiibwa kya bataata tudde mu bifo byaffe eggwanga lino katonda teyali nansobi yonna kugamba nti omusajja ye mukulembeze w'amaka taata ne bw'obanga ssente ntono kuza maama ekigambo ky'abaana bajja kiwa ekitiibwa bajja kiwulira wetwakulira nga taata akutunulira butunulizi bwoti nakutunulira bwati gwe n'omanya nti kakati taata alina kyagamba bw'oba osobezza gwe neweetereza wekka naye kakati ennaku zino tebikyaliwo ensi ekyuse ate mwana kawalya n'ekirala kyesagala tubuuse maaso njagala oyogere ku bazadde abakabasanya abaana kisusse kiyitiridde embeera eyo tugenda gimalawo tutya embeera eyo okusookera ddala ennaku zino abavubuka bayize eŋŋombo y'okwebeereramu abazadde tuteekwa okwebeereramu n'okabasanya omwana wo bw'ozadde bwewakeera n'ozaala ekimu ku bikireeta era bye biragalalagala nobeera awo nga omutwe nga gwe wavaako ng'enjogera bweri oliawo tokyayawula nti ono mwana wange nze muzaala ono mwana muto kubanga ne bwabaffe bwe twakuliranga ne gwotazaala nga muto nga mwana wo ne katutuuse ku mulembe ogutaswala ogutalina nsonyi abazadde okukabasanya abaana owuwo oba omuto bakula abaana abo nga beekyawa bakula nga baliko ekivume
buli lwalo bakulanga tebagana kuyingira mu nsonga za bufumbo ne bwabanga akuze n'atunuulira buli musajja ng'amulabanga ekisodde n'atunuulira buli muntu mukulu ayambala essaati n'empale ng'amulabanga ekisolo ky'omuzzu bassebo ne bannyaba abazadde tukkirize tudde ku mulamwa tweyambule ensonyi oba tuddemu tutye Katonda tuddemu tutye ennono ziri ezo kubanga n'ab'ebyobuwangwa edda nabo baamanyanga nti kino kikyamu ono omwana nze muzaala ono omwana muto tateekwa kulaba bwerere bwange naye bwe tunaabeera mu mbeera eyo ey'okukabasanya abaana eggwanga lino gye ligenda okumalira yenjaga kubanga omwana ajja kulaba nti ne gwabadde ateekamu essuubi tamwagala agenda anoonya akabiina akanaamulaga nti naye olunaku lumu alibaako omuntu gwakisasula kati revenge mu kwekyawo okwo n'agenda n'amalira mu njaga. So twagale abaana baffe tubaagale bw'ona oyagala omwana wo togenda mukabasanya kubanga ebimu ku bireetedde ebintu bino abazadde bazadde abaana nga tebabaagala omwami oyo omwana si wange naye ng'okimanyi nti maama gw'obadde osula naye mu buliri n'omwegaana omwana bw'omwegaana nga muto tagenda kuba na mulamwa okuggyako nga bamubuuliridde nnyo era oluvannyuma lw'okumwegaana bye bireese okubakabasanya bye bireese okubambula abaana tuddemu tubambaze mu kitiibwa kubanga omwana omuto naye ateekwa okwambala nga ddala ayambadde ng'omwana kubanga oba oli awo ebyo nabyo bisikiriza abasajja bano bakagwa ensonyi ne bamanya nti n'amutunuulira ye ng'alaba ng'omukulu ate abaana bakulira ku kubanga bakulira ku sipiidi myaka 12 ng'omwana asunye amabeere gali waggulu jinizi zakyukamu olw'endya nze nsanga abaana abato abayise mu mikono gyaffe kubanga nze nkulidde mu kanisa abamu betusomeseza mu Sunday school abamu betweyimirira nga bato mu makanisa abamu be bazadde nga tubalaba oddamu omusanga oluvannyuma lw'emyaka 2 nga tokyamutegeera nga bakuze olumu yagamba gwe godfather wange kati ekyo kiraga nti tuteekwa okwebeereramu nomanya nti buli mwana enkula yakyuka leka kubeera sedduvuto buli kolaba ng'okaagala weebereremu noonya emyaka gyo stikinga ku maama waabwe bw'oba tekisobola noonya abantu abajja mu myaka gyo weewe ekitiibwa abaana bano abato baleme kusekerera na kunyumyako olinamu ekikyamu kuggwe ng'olinga alimu ekikyamu naye olinamu ekikyamu kubanga ate olina n'abaana abali mu myaka gy'abano nze nina famire zemmanyidde ddala ng'abaana bafudde akawuka ka mukenenya naye nga eyaleeta akawuka mu baana bali ate ye muzadde abazaala yadda ku baana be sifanzeka yayagala abaana ba mulirwana abato ate n'abaana be ne babaagala ne twesanga nga famire zombi ziggwawo so okwewala ebizibu ebyo abazadde tukendeeza emize gy'okukabasanya abaana baffe ndowooza njagala ontangazemu kati tuyinza kumalawo tutya waliwo omuze mu kibuga omwo waliwo nabadde mpita ekiro waliwo embeera nasanze n'abantu bakuŋŋaanye tuyinza kumalawo tutya abantu bano naddala abali ebisiyaga because twagala bamalawo magezi kigo oyinza otuwa omuze ogwo twagala tugumaliwo wano mu ggwanga lyettu Uganda ebisiyaga ekisobola okukendeeza ebisiyaga tetwagala bikendeeza naye okubimalawo kubeera beerufu tubeere beerufu bw'ogamba nti teri kisiyaga obe ng'okyogera mu kamera nga ne bw'obeera wakaawo naddala abakulembeze bakyogere nti tetubikkiriza nga ne bw'obeera eka ne bw'obeera mu nzikiza nga tokkiriza bisiyaga niye okuvaayo n'ogamba nti teri bisiyaga naye nga watudde dda ku butitimbe abali ebisiyaga bwe bakuwadde ate ogamba wano teri bisiyaga ate bw'oba oyisa amateeka n'ogagonzagonzaamu ekyo tekigenda kubimala mu ggwanga lino
ndowooza muwulire bulungi ebigambo bya mwami Kawalya naye nga tumaliriza siyinza kwerabira nsonga y'ebuduuda ne Sironko. Abantu bano tugenda bayamba tutya? Tubayambe tutya? Abantu bafudde baggwawo. Abantu bafa buli lunaku ate buli mwaka ebuduuda. Naye ensonga ziri bbiri. Esooka bannansi bennyini mmanyi balina ekifo kyabwe n'ettaka lyabwe. N'ekiseera kituuse basooke bataakirize obulamu okusooka. Bakkirize enkyukakyuka abasobola okuvaayo nga balina awantu oba omuntu we aweeru wa buduuda bakkirize baveeyo. Ekyokubiri, gavumenti sente zeteeka yesi yateekamu sente nezimba ku mayumba nebaako be yajjayo naye ate era ogenda okuwulira nga balumbagana nti accountability teyali nambulukufu. Sente ezivuddeyo nga zakuyamba bantu abo zikole omulimu gwe ziteekwa okukolebwa. Gavumenti ekwate mu sente zaayo nga tenaba kuteeka sente mu saako zeteekamu leero enkya ne bagamba nti ate saako yaggaddewo. Esooke enoonye ettaka mu bitundu ebirala erigule n'obwerufu ebafeeko kubanga be bantu baayo be balonzi baayo ate be bajjajjaffe be bakojja baffe tubeetaaga ffenna ensi eno okutambula obulungi. Nja kusaba ndowooza nga tumaliriza mu bugambo obwo nga 2-3 ate obenga ofundikira. Njagala okwebaza omukisa ogumpeereddwa okwogerako eri eggwanga kubanga nzikiriza BTV eggwanga yonna liwulira. Ekyokubiri njagala okwebaza bannayuganda abafuddeyo okubaako kye bakola okwejja mu bwavu nga tonnagamba gavumenti etuyambe gwe sooka weeyambe. Ng'oyagala okugoba enguzi mu ggwanga sooka ogigobe mu makaago. Ng'oyagala dimokirasi mu ggwanga omwami n'omukyala musooke mukole dimokirasi mu maka gammwe. Ensi ejja kuba nnungi. Tweyanza nnyo tweyanzeege ebigambo bya mwami Kawalya Disany. Bwe nkugamba nti oba bw'oŋŋamba nti tolina kyoyizeemu mazima ddala oba mulyaza amaanyi. Ebigambo bye bibadde biwoomu nnyo nnyini ddala era nkusaba ggwe abadde atulaba nsaba ebigambo byayogedde biteeke mu nkola. Abazadde tukole kye tulina okukola. Bataata abatafa ku baana baffe tubeegayiridde. Bataata tufeeyo ab'ebyokwerinda bannaddiini ffenna tubeere ku mulamwa twebeereremu. Olwakadde siyinza kubanga ate nsukkawo wano nsaba Mukama nannyini ggulu n'ensi atakuumira mpeera akunkuumire ate tusinkane olunaku olw'enkya. Beera bulungi weeramu.